abagalo mbaniriza nnyo ku program eno tuwaye genzikiriza nti ekola bulungi okutwala eggwanga lino maaso olunaku lwe tubeerako wano tukyali ku lunaku lwa mukaaga essaawa zaffe 12 mwebale nnyo okulaba gye musinziira yonna mwebale emirimu gye mwetuusaako olwaleero tetuli Kampala ku Serena naye twakyadde Bugolo mu Nyenga mu disitulikiti ey'Ebugikwe gye tuli twakyalidde muzeeyi Danny Kamaanyi agenda kubaako ebigambo byatunyumiza ebinyuma era ebigatta ku byafaayo eby'eggwanga lino olunaku olwaleero yaliwo ku bench onojikira nti mu May ow'omwaka guno emyaka gyawera 53 bukya Prime Minister Milton Obote ebiseera ebyo mu 1996 alagira olubiri ne olw'emmengo ne lulumbibwa era Ssekabaka Muteesa n'awaŋŋanguka okugenda Bungereza oluvannyuma gye yafiira mu 1969 olunaku olwo lujjukirwa mu Buganda olw'okulumba olubiri bingi nnyo ebyaliwo abantu baafa infection ebyaddako awo obwakabaka ne buyimirizibwa ne butaddamu kubeerawo okutuuka mu 1993 abajjukira obulungi ebigambo byaddamu okutereeraawo obwakabaka ne buddawo no mu Buganda tooro n'ebitundu ebirala kakati oluvannyuma lw'okulumba olubiri mu kiseera ekyo waliwo abantu abatali basanyufu baali bangi nnyo mu Buganda ne Uganda yonna okutwalira awamu era abamu basalawo babeeko kye bakolawo nabo balage nti gye bali balaga obusungu bwabwe mu mbeera eyo omu ku bo ye muzeeyi Danny Kamaanyi ono gwe tukyalidde yali ayagala okukola okwesasuza wakiri akwate mundu akube Milton Obote amasasi gamugye mu budde naye kikyasoboka se bonsanyusa nnyo okulaba nnyenga mulungi nkuba etonya enkuba yeetonya ndaba n'emmere mulimidde ddala tugezaako atalimye mu nkuba eno etonya obulungi teyeekwasa enjala bweneba emuluma tebatuyita nti gavumenti ebayambye okay ebintu bitambula bitya wano si bubi tetubadde bubi gano ge maka we wakulira gano maka ga bakadde bange naye tewabeerawoko mu butoobu nabeerawoko okay naye so mba mutuufu ogamba nti waffe wamwe era wakulirawo okay 1996 wali luddawo nali lungujja mu Kampala wali mu Kampala awo ebyansanga ebigambo nga mubiwulira nga tubiwulira ebyobufuzi bikutte wansi ne waggulu era n'abafuzi b'ebiseera ebyo n'okozesa military means okusolovinga political problem anyway byaliwo bwebyatwali banyiivu ebyo byali bingi naye wali student wali okola ki nali neekozesa nga waliwo emmwanyi kampuni y'emmwanyi y'abazungu nga gye nkolera oli supervisor oli okolanga ki nali mukozi naye nga waggulugguluku awo abazungu naye ebiseera ebyo baali bantutteko mu ofiisi yabwe ebulaaya emabegako before 1966 2002 bantwalako ebulaaya independence yansanga eyo tewali kuno okitoba tewali wano mwenyonyi mwagitulinnyako dda nga tetunnaba nakwefuga nga sinaba nakuzaalibwa imagine so bulaaya Bungereza to be specific is it okay ogenze kusoma ogenze kukola ki nagenda mu ofiisi yaffe ebulaaya ey'abaana abasugula emmwanyi kuno exchange program olabe bwe bakola emirimu okweyongera okugaziwa kutegeera emmwanyi bwe zitambula n'emirimu gye twali tukola engeri gitambula ku head office emmwanyi n'ozikugukamu nezitegeera n'okomawo ono wamalayo ekiseera ki namalayo emyaka ebiri kati ngenda okukomawo bbanga lyali gwanvu bamuzeeyi wabaleka wano abagenzi bali lungujja nabo bali lungujja nammwe okay twali lungujja ffennaawo naye nga batandisa okukola
mpora mpora. Nenkoma unensanga nge bintu bitabuse. Bitandise okukola. Bitandikiriza. Bitandikiriza. Lukumu lwenda nkaga mukaga yali May 24 ndoza. Okulumba olubiri. Okulumba olubiri. Wali sawa ezo olulumbi wera wali nguja. Batu nyumize nkuba yatonya nnyo. Kuolu. Te yasoka kutonya obudde bwali bulungi kumukya. Naye ne balumba olubiri. Ne tutankala na ogenda okukola kunoonya kyekyokkola. Enkuba oluvannyuma n'etonya. Amini yakulembedde olulumba. Twamanya ani akulembedde naye tugenda. Byategerekeka nti yali Idi Amin. Okay. So ebyaliwo byabeerawo Ssekabaka by then Kabaka naye kati Ssekabaka kubanga yafa. Awanganguse agenze Bungereza. Gwe story yo wenjisomera wakati awo nti walina abalala ne mugamba tuyiyize obuto ono tumukube waakiri amasasi twesasuze olw'ekikolwa kye yakoze. Olwo oyagala. Awo kati obitandika otya tewali mu magye waliko magye simanyi. Owange saali mu magye ga wano. Saabimanya bulungi nnyo ebyo. Akantu nali mmanyi okakozesa. Emundu ng'ogimanyi. Wajigira Bungereza gye wali. Taata yazirina. Eza twajjanga kuno tulugu. Ez'okuluweza okuyigga zino. Ye ne tujja ne tuyigganga kuno ekofu. Naye erikita wali mwakozesa mundu nnene. Wayiganga eyenkofu n'oyiga n'ennene. Ennene teyanzibuwalira kutegeera. Naye twalinamu ennene ezikubye. Twaziyitanga kuba njovu. Eza njovu ya. Twaliramu. Za taata mwalimu eyekuba enjovu. Naye naziri nazitegeera mangu. Obusungu obujjawa kikyenyo wali mwana muto. Buzaale bwali buzaale. Bwali buzaale. Because you wali wawezeza emyaka abiri mu nkaga mu mukaaga. Nali giwezeza. Wali giwezeza. Naye taata wange yali akola Mengo. Minister. Yali ngafuuse na minister. Nolwekyo nabimanya bulungi ebintu nga bwe bitambula. Ye mugenzi Kamanyi. Kamanyi. Kasozi. Ephraim Kamanyi. Yali akolera Mengo. So kyali kitegeeza nti okulumba olubiri n'okuyimiriza obwakabaka okugenda mu maaso n'okukola emirimu famire yamwe yali directly affected. Obusungu obujja. Ayo ekiseera ekyo taata yali taliiwo. Baali bamutumye mu America nga tuliwo waka na maama ne baganda bange abato. Maama yanzuukusa nti awaayo ti. Obiwulidde? Olubiri oluwulira bwe balubiwulira kubanga tebatulumbye ti. Ka ngende nabyo. Ne mwambuka mulabe ekigenda maaso. Oyita waawo ku lubiri SS nkulaba oyambuka. Era. Kukasedro waggulu ne mulengera wali waliwo abanyumiza nti bo we basinziira ngeno okulaba ebigenda mu maaso era awo wenagira nenyira kinenengera oba nalina akamotoka kange nenkatwala nenkatereka awantu kati mukatereka nje nakatereka oli nanengera kuba yali musajja mukulu family friend. Akawaayi kiki kubanga nti anti guli owulira nga kyosokoleke tutwala kisi wali oyagala kubyetabamu naawe wali mumalirivu nali njagala kusalirawo kayanja kuli oyambuka oluva emabega eno togenda nakinzijako tinali nkutte nakireka lindako. Tulinda. Ate awo enkuba si weetandikira erudda awo. Mubiwulira nkeera nti Kabaka yaddusemu mu lubiri. Nze nabimanyirawo. Kuba bwe nnali awo enkuba bwe yali egira kyawo. Etonya. Nkola mu patrol awo okulaba ki ekigenda mu maaso.
ngendo kudde nkuba ngetoyi gumikiriza olina imotoka enda kunyendiira ngambe bajje ngina timu yange nenjiga mugendi wanyi we waliwo abodegadi abaali bakoze eki bazze naye nga baagala okukolaki nga Kabaka bavuddeyo naye basembedde wano kumpi n'ekereziya kale mukulu ago sini ngamanyi mukama waffe wowaali n'abaali bagezaako okukola ebintu ebibanagala ba musooke muleke tumala okukola okumaliriza kino ye gwe omulenzi omuto gwe banyumyako eyaleeta emmotoka waliwo yali anyumizaawe mu kiseera ekyo nga kyajjaabuuka ekisenge awo saamanyaawo bulungi omanya atuuse eno koza lwani alimu omugundi kalidinaali omugenzi nsobugamugenzi akati budde ne buziba fe nga tumanyi nti mukama waffe ali safe enkeera bagusini yali amuterese amanyi wali jangu tugenda tugula breakfast nga tugenda okukula waliwo neddagala yayagala ga omugongo gwali gwekaasa naye tugenda mu kafamasi awo nga ku gundi ku city square nga wali dp ntegeera wansi awo kafamasi akaali awo nga tuligula nga tubitwalayo netubitwala engoye engeri gye baali bagize eki basaabaganye nga tupimako nga tugenda era okufaizo nundi awo kubaka waliwo edduuka eryagunda eryengoye kyewanulire tupimako engoye zaffe nakyusa tuzibatwalira mutesa oba yakyusa atya sikyajukira naye bano bamaalo baani kuba basatu baali basigadde basatu bokka ngaabalala tukoze eki musaasaanyi tubasaasaanyiza ngenda bityana ngenda bisingo tukwata mu sente nga tuvawa oyo asaza ngaagenda eze ngenda gindi katumuwalinaengoye gezitwalinawo engoye mwali muguze eziwera zaffe genkadde nga bino tukola ki ngabo bagenda kakati enkeera tumaze okubagulira ki ebyokulya n'engoye tuziguze safaari muteesa katukomewo mu kitundu ekyokubiri otandikirawo tuwayo ekyagenda mu maaso omuzeeyi Dan Kamaanyi gwe tuli naye kegende mu maaso tuwaye muzeeyi Dan Kamaanyi waali ku benchi atunyumiza ku byaliwo oluvannyuma lw'okulumbibwa kw'olubiri mu 1966 mwezi gwali gwa May. Ssekabaka yasobola okuva mu Uganda nga bwe tubisoma bwe tubiwulira okay ekyo ekyaddako awo gwe wazzaako ki kuba bwe twamala okukola ki okufuna wetumuteeka ebbali sadize butambala eyo tumukwasa abantu
Oui,
awaka irungujja muze yakomyewo achali mu America yali akomyewo yali akomyewo ibaza nibasanga ebimu nibantwala nibavunana ne banno babakwata bwe mwali bakwata nze na taata mulina ebiki ebikola nebatusiba n'okutusiba gusango ne gugenda mu maaso nebatusiba kati mu kutusiba okwo bino ebyange bye baakwata nebatandika okubyekola ki okumanya obuvo n'obuddo bwabyo omuzungu era mujjukira Grimley yali mu polisi police expert ballistics gaya yenu si yabadde kugundi si yali enu zira enu batesitinga nabaga nti yeyo nati batandika era ku oloba before that operation eyo mwagikola wayisewo ennaku nga mmeka ng'olubiri bamaze okuluwamba sijajjukira nnaku mmeka naye wali wayisewo akaseera batandika okuyoola nze ndi munda bansibye emyaka mu kanga nasibe mukaga bali bakusalidde emyaka emeka okutwalirawamu mukaga being in possession of firearms ate okukuba tebannakumanya nti kakati babajja okukuba kukugenda okuyingiramu yakola gundi wano webasaakinga ne bazuula emmundu bakuteekako ekyakusanga na mmundu ogwo musango wabula tebannazuula nti emmundu y'emu ku ezo ezaakozesebwa ku Silver Spring nga bongera kuyigga kati mu kuyigga okwo we batandika okukwata abavubuka vubuka awo abalala awo ne Levis Mugalula walugwiramu captain era yali captain yali captain naye nga bamugobyeyo mu magye eyo kuba twali naye olwo ye bamukwatira wa akunyumiza ati sa kuba yali asula naggulu eno mukatale ngundi obuyumba obwo bwali naggulu nga batusiba naye nga batandika kuyigga balala kakati olwo tebakubuuza obalonkome banno kakati olugendo nno luwanvu kuba ate ne Earth River ate weigwirawo Earth River nzijukiza waliwo omuwala yali girlfriend wange nagenda okulonkoma bannanga abaali baddukiddewa e Nairobi bano bwe mwali Earth River omuwala gwe batira e Nairobi kesi njijukidde eyo naye ye bamuwa owa poliisi bagende Nairobi eyo naye yebigende eyo kati ffe netusigala ku ne Levis wano banno bali babatirayo e Nairobi they were hung abo babatira e Nairobi kakati ffe netusigala ku gwaki possession of firearm nokuba okugezaako okutta omukulembeze mumyuka w'omukulembeze enewe munnange mugalula musango n'agusimatuka nzine bansi bamayisa mugalula asimatuka atya yamanyi baloya bamukolera omulimu mulungi nesigala kumayisa omumyaka tugambe abiri kubanga rafu kyekitegeeza ono bwetugeera eruzira
kuva mugarura katabarwa ibigira bani fenda katabarwa wali naye te wali bali bali kubirala bali kubirala ne ibingira yali kubirala opoloto bonde tuli mugundi apa prison tuli tana university bo mwanyumiza kubuchayi bwa mwoboboti. So finally ekomero liyingi dawu and high court chamalanga banga choku okumala ensonga eyo yalwawo na anyway bangamba julire ne julira ne bigenda mu high court ne bigenda East African gundi confirming each one is actually upheld paka kulinda amini lwakola ki lwajja lwajja sanvu mugumu amini wajja nga tubiwulira newspapers mwasomanga ku mawulire mu komere nga gaffe gajja gamunkubu gamunkubu tumanya ngeri gye bitanga katujo tunyumizaawo okuvanga amini azze mu bukulembeze tuwaye kyagenda maaso tovaawo. Amini yazi mu buyinza mu biwulidde luzira tuliwulidde kakati fe mukomera bakoze eki atusibye ngenda okuwulira olonga mutima gwo okitadde omanye ebyo biwedde ndi wakubeera eno myaka na myaka mbandi eyo ng'abasirikale bakola ki bakookona ku luggi olwekkomera tuli mu woodi yaffe mwe batusibidde ddala kamayi dani kuhuni ntichichi jangu yangu mbancha jirachi mbete gekambo nzije ngumula la jia mbamu tumye na yadu abanchime kuspeed mei funguwa iku api nga ngabansu totide haa ati tuchaga jaganya tuchaga okugua kwa obote okay. Hey, chari wa immediately oba waita wa ekiseera ekyokukimayo mu kkomera okukimayo mu kkomera bakima balese enjole oya muteesa okay akati ogwali nsanvu mu ebiri nsanvu mugumu mugumu nga gwa gwakaawo tudawo naye bampise ngeze genda kutuuka mu ofisi osia ze kamishona Kigonya na yali yao kichigena ma wale ndio ha ngoyeze bazi jeyo ndo mtu manye bazi siba mu zino ze bakukwatira mu ngoyingire kumira bamumwe ko ne kugudi bakole kiba kule anyala gira kamishona kamishona wotegede bakusonyie Kigonya ya joku kukola shaka ha wana wange ogudde mbintu kuhuza nti mkale gwe hawa kwetaka amini ya kukola shaka na kutumiza gama mpabiyange kamishona kakasha nani ya mtuwala nga gamba osi ya gomu genda na ye osi ate na yabitiamo gedewa gakirizanga bambuga wa makindi ku barracks omanyi loji ye makindi ya I mean je state house ye njitegera yagambye makindi naye nti tugenda okutuuka wali tanatuka ali waguru ali mu northern province yali gendo kulaba abagenyi abajja kukola kikukuzika bambasa dazibali bambu ona bambuka kwanti ali sigya porojo wangu ruvanyuma bagendo okumaliza gati agambye ti agende kuki officers mess yeriweyo
Kampala Club. Olwalero au company street house where we were good. Kampala kya eno wa waita kushira toni no yambuka. Irudao. Uba waliwo City Bank ebiro bino. Natuvuga budde butandise no kwagala kuziva. Okutuka ali ngo musirikala ali waliko. Chomu kisomruji tata ne mama na baba ali bakoze eki babitegeddeko. Nzijukira tata wona ye yasibwa. Naye nga ye baali bamutadde yali yavaayo dda. Yete gwamusinga. Bamusinga ku luno lwasooka olwa firearms. Possession of a firearm. Ogwo gwamusinga. Naye n'avaayo n'akusooka okuvaayo. Akati mutuusa awo Amini azze Kampala Club. Twasooka ne tulinda. Baba kyetala bakyetala. Kyomu kisobulojja sookera ku nze. Bagira kiba olwayingira bwati mangu ago ne bampita. Nani kafanyi? Empapula bazitegesedda byonna byonna. Wali omumanyi Amini? Ye yali akusomyeko somewhere. Anyway, byempulira nti baali ku muzigiti. Abantu ne bakola ki basweka kulumba baani wanditukoledde eki ekyomugaso nti omwana waffe oyo ali mu kkomera bamusiba mayisa naye kale amaloboozi yagawulira bankambo mugiru awe bakola ebiwandi kuba ye yali todayo kola muntu oyo kale sijja kuddayo. Ennyumiza awo yingidde mu ofiisi awo. Yali atudde ku. Akutunuulira atya? Ate yantunuulira bubi. Bagala okutaki todayo kola mugamba oyo. Nze mmaze kutegeka. Enjole eri bamunaanika lwe bagitwale bamunaanika bategese bamuika ng'ayiseeyo ategeereza nga bategese obulungi mutwale bamunaanika ti alabe ngabe n'abantu mutadde nga bonna bakola saluti zaabwe tomwebazizaawo neyanje sebo simanyi oba yayogera biki. Kambo ingate kwa taruto. Bamunanika. Bamunanika. Toko ya wawu. Mfayo chini. Komero olivu ya tei. Omuntu asima tuse komero vanga avude magombi. Paka bamunanika. Yeah, basilikali bako kubadi na genane kambo inene nyate. Basilikali gubuligubala wako na genane basilikali bako. Batu vila bubizi. Nga tuyingira enjole we yali n'okubako naawe eriisaawo nga bano beesaala badda bbali nga ntambula nga ngenda wali teba ku njole bankomawo ewo maama wange yali atudde mu ki mu bakungubazi najja ayagala okukola ki kuba yali amanyi kigoonya kuba kigoonya naye twali naye kamisona w'amakomera mejja muganda kanti mubuuzizaako nga bamanyi nti bandeeseeko buleesi kukola ki kulaba nga tebannamanya bo nti bakutadde tumubuuzeeko kigoonya naye nabbe neerabidde bamutadde maama essanyu nga njoyininga ki mukolo ng'oyawukana n'abasirikale nga njawukana n'abasirikale nga nsigala na bakungubazi bange bampa kaadi za kugenda na mirembe bikibikibi okusaba n'oluvannyuma ekasubi nabulagala ebyange bibuka olwo omwava wadda waka kwolwe erungujja muzeyi wamusangayo
Ya mundu yali ajimanyiko je waina ne banno. Ah. Eno yali ajiranyiko. Nga manye bibi aba kamanyi kuyigisa. Aye ye yaliwo ngasi kwate kuba bali baji kwatana. Ulitwa ba ulibatu kwatane mundu le baji kwata. Kakati Je suis venu à la maison. Bebuza. Bebuza. Bajanga, Ateba no mikwano joa beba tira ya Nairobi. Chebako la baliba ino kuchikola, really? Kubange Nairobi, they could have taken another path. Abalabi mpoza abata abadomu chitundwe cha sose, bacha kubituoge deku Earth River case. Ban neba dani kamanyi, baliba bili? Baliba satu wana. Badukire Nairobi. Nairobi ne basindika omuwala yali abamanyi n'omu polisi agende babakete nayo babakwate. Omuwala ne bakola ekiteeso kya kumutta. Ate ye yali etegeeraga naye. Mumuje mu action. Buli agira ki? Agezaako okuwondera. Buli avaako abaana agira ki? So polisi e Nairobi ne bakwata ne babagulako emisango ne bafuna ekibonerezo kya kuttibwa era ne babattirayo. Baleka abaana. Bateekwa okuba abamu balina abaana. Okay. Naye nga byonna ebyaliwo mu kiseera ekyo byali byetaagisa okukolebwa. Okay. So Obwakabaka bwe bwaddawo 1993 feeling yali etya ku ludda lwo? Sanyu, ne va pas
ekyobuzira kirina nabino juzi waliolo biraga biri egindi eyo ne bampayo medro zino eza nalubaali naye nga pulezidenti yagikwasa saagenda kugundi naye nagisanga kugundi ku ofiisi ye gyeri ebusanduuka ebirumujja bakwebaza okulaga obuzira oba nabulaga why biseera eyo seba omuntu okwevaamu naaga leero kanfe n'omuntu ku nsonga ng'eyo tekibeera kyangu bijja kubaawo tekibeera kyangu so otherwise kati oli mu retirement yo neewuulidde ebigenda maaso biraba otya mu ggwanga bitunuulira si byangu lwe baalumba olubiri lw'omusinga mu 2017 mu November wafuna birowoozo ki esinagiraba ngaetabuse era etabuse katulabe bigenda maaso kuggwe tekyali kipya sikipya tweyanziza nnyo okutunyumizaako ku mboozi eyo bamala ebirala obyesigaliza ok but thank you so much okukkiriza okutunyumizaako ku nsonga ezo abaana babiirawo babiri no bafu naye waliwo muwala wange asomesa mu Kampala omu ok tweyanziza nnyo ssebo mwami Dani Kamaanyi katonda omulungi akukuume ayongere okukuwangaza esebo tuwaye bwetyo bwegenze olunaku olwaleero nkwebaza okulaba yonna gy'osinzidde nze Frank Alusimbi mbeere bulungi.